Okusabira omukulu jeno Yoweri tibabura Museveni Esaala yokufa PROJOURN media abanopo chadachi bo tebelide muntama bo batandise da ate motu okusaba Esaala eri motu yokufa bagamba nti musala yabwe bagala walumbe ate motu atere achime omukulu jeno Museveni bino tubulabye ewo mukulu yekolera music analyst ne tulaba ate nomuchala Patricia Sewungu n'abanopo abalala ate nga motu buli omu atandise okusaba Esaala ogezako okubanga ate omukulu amanyiddwa nga tibwabula naye ekirwadde ekimubala embirizi kyeyongerera ddala okumunyweza naye kituufu kyo kiri nti tibwabula tumukooye naye nga amazima amatuufu go gali nti tetukola eby'omukulu jjajja Ichuli yagenda n'asabira omukulu oli minisita owa leba engola gwe bakuba amasasi okukakkana ng'ate amusoose nayo ebintu ng'ebyo kituufu tetwagala tibwabulwa era tumwagaliza ate mitawana myereere naye ekintu ky'okufa kiba kirala nnyo kiba kirala nnyo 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 nga bw'okiwulira naddala ng'omuntu akyatudde kiyinza ate okukyusaamu embeera naye nga byebyo ebifa mu nkambi ya nopo amawulire ago gabakutteko nnyo ag'ekirwadde ekibalatibwa bulwembirizi era nga bo abatalina akalungi ke bamwagaliza Esaala yaabwe ebadde yakucamuka nga bo bagamba nti omukulu singa ate mwattu bamwanguya n'alabika nti naye tumuwona PROJOURN media be bannopu ku PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.